e Russia iriye mprogome kulembere gwange ilo jibaita VVP Vladimirovic Putin atati abiduduma atati abazungu abasuza tebeba se kayinja mungato Putin akozechi in a latest development getulengero kuve Moscow mauli gakakasiza nti bamaze okukyusa amateeka agafuga nuclear gakyusemu era tambala Russia at your own risk now mutambala at your own risk amateeka amazo gakyusa ga nuclear buli lunaku mbagamba nga nsinzira wano kukule lyo muntu wa bulijjo nti engoma za sematalo zivuga waliwo abazibwatula naye Vladimir Putin alabika y'omu ku baagalo zikuba ziwulirwe akaseera kano mateeka agafuga nuclear wa Russia gakyuseemu gasemukyusibwa mwaka gwa 2022 gy'emyaka ene egiyise kakati mu mbeera ey'olugero lw'abaganda olugamba nti ensawo ekyusa amaaso oteekeddwa okukyusa envubo kasite olaba nga amaaso gakyuse kyusa envubo zigwemu bulungi akyusizza envubo ajja bba kuba mugwe mu nvubo ono mu abazungu abeepanka bamerika bangereza bafalansa simanya baani bano ba Ukraini amaze okukyusa envubo agikyusizza mutambaalo ogwemu akuyole ajja kuyoolamu meeting atuliriza ebaddewo era nga ebadde televised egenze maso nokulabi kanti eteekeddwa ku TV eggwanga nga Vladimirovic Putin asisinkanya akakiiko aka Security Council munda mu ggwanga erya Russia ategeezezza meeting eno ebadde televised kitegeeza nti ebadde ku TV ez'enjawulo okwetula eggwanga erya Russia ebadde message egenda eri bannansi b'eggwanga erya Russia nti eggwanga erimugenda maso nokulabika nti muwangaliramu limaze okukyusa nuclear doctrine era njagala okutegeeza nti ebadde message ebadde egenda eri abakulembezi b'amawanga tuliriza aga NATO message egenze eri Donald Trump singa afuka president message etuuse eri Kamala Harris singa afuka president ate era etuuse nti singa ebintu bitabuka nga akyaliwo Joseph Robert Biden Jr. Ayina okukitegeera nti nuclear doctrine ekyusiddwa ate badde message batira okutuula meeting zaabwe ne batuula eyo ng'ensi tetegedde Shoigu Bagrasimov Bavladimir batira okutuula ng'ensi tetegedde waliwo nono Medvedev naye leero bakikoze intentionally babitadde ku TV ensi etegeere okanga kutiisa kyeki kati ekibaddewo kyeki tutegedde nti banaunsinze planned revision is bakoze revision bakoze revision era bagambye nti mubi bakyusizza mulimu bino waliwo doctrine ebadde efuga eggwanga lya Russia eya nuclear Russia ekozesa ddi nuclear Russia nigwe esobola okuba nuclear ekikola etya kati ebibaddewo babikuzeemuko enongoosereza enongoosereza amawulire ge tulengera ekimu ku bikyusiddwa kye kino emabegako awo ekibaddewo nga doctrine ya Russia eya nukiriya teriimu kuba ggwanga litalina nukiriya nga tebasobola kuba ggwanga nga teriina nukiriya oba nga teribakubye nukiriya enani nukiriya power nga mwe balina okuba nukiriya nga bwoba tolina nukiriya tebakuba nukiriya bwe kibadde kati akakawairo bakakutteko Putin ne basajja be bali engwanguli balinga si bangi nnyo Shoigu aba Gerasimov abo ba Medvedev si bangi nnyo kati bamaze okukakwatako enani nuclear power abadde tasobola kubwa nuclear kati okusinzira kubiriwo kaka na kawairo kebalesa akapya bakuze revision nuclear doctrine efuga nuclear war mu Russia bakuze revision ne bagamba nti an attack against the country by enani nuclear power singe gwanga eri taina nuclear nga Ukraine lirumbe gwanga lya Russia Russia ina Ukraine taina singa egwanga eri taina nuclear nga Ukraine balumba Russia but nge mabega with the participation or support of a nuclear power
would be seen as a joint attack on the Russian Federation. Kanuki babadde basinga okwetaaga. Era Ukraine babere kubwerinde. Akawaira tuliriza abasajja bamaze okukakyusa. Kitegeeza nti amateeka ga Russia gakkiriza Vladimir Putin gakkiriza Russia okukozesa nuclear forces okuba nuclear Ukraine. Singa kibeera bwe kiti, singa Ukraine awagirwa amawanga agalina nuclear. Akubakakyusizza. Singa Ukraine atalina nuclear arumba Russia, naye nga mu kulumba Russia awagiddwa amawanga agalina nuclear, Kiev tebawona nuclear wa Russia. Kati kyekakafu kyekakasiddwa tebajja kuwona, ajja mubakuba yadde bo tebalina. Ajja basabula nuclear. Owagirwa alina nuclear gwe toyina, olumbye Russia butereevu bajja kukuba nuclear. Ekyo Vladimir wakimaze ate takiddamu. Kati gwe muwakanye ng'omulumba akulageko, akimaze takiddamu, takizaayo, teyeetonda akuba. Kawairo kamukakwatiddwako. Era bannansi bategedde. Mbagambye nti abitadde ku TV. Abasula e New York, abasula e Washington, abasula e London, abasula e Berlin, abasula e Paris, n'abali mu bibuga byonna ebirimu amawanga agatamwagala, musobole obitegeera. Era nkakasa nti mutegedde, ate abitegedde obiwulira kaakati. Abagira Amerika mugikubira akasimu mumugambe nti sajja akyusizza doctrine. Ekyuse. Kati kankuwa kawairo namba bidi akalala kakutteko. Akawairo akalala. Doctrine ya Russia ebaddewo era ebadde egamba nti Russia esobola okukozesa nuclear naye ng'emaze kukubwa nuclear. Bw'oba kuba nuclear baanukulana nuclear mu mateeka, newankubadde babadde basobola okukola ekirala, bati ekibadde mu mateeka gaabwe kibayita nuclear doctrine yaabwe. Singa oba kuba nuclear nabo baanukulana nuclear. Kati ako nako kabadde kakulu kakwatako. Vladimir Putin akirengedde ne bakakyusa. Ne bagamba nti now, kati esawa eno, Russia could use nuclear weapons in response to a conventional attack. But it posed a critical threat to Russia's sovereignty. Kati bikyuse. Tajja kulinda mukuba nuclear. Oba akanga. N'omusajja nno naye. Agambye bakyusizza na kino nti luli babadde bakukuba nuclear ng'omaze mmuwakuba, kati nti bwoba weeyambisizza ebyokulwanyisa ebirala, naye nga si bya nuclear wabula nga bigenda kukosa eggwanga lya Russia, bamukuba. Kati bamukuba, mateeka gabakkiriza, bakyusizza nti ne bwoba tubakubye nuclear naye ne bakuba ebyokulwanyisa ebiri convention nga bigenda kubakosa, si nuclear basobola okwanukula ne nuclear. Kaakati kigambibwa okuba nti kino akawaayiro kano kakwatako Russia yatidde kiri nti Ukraine abasajja babadde bagezaako okwagala okuteesa, enteeseganya zibaddemu nnyo mu Amerika n'Omungereza, bakkiriza Ukraine yeyambisa ebyokulwanyisa ebikuba ewala nga si bya nuclear. Long range weapons ezikuba ewala zigende zikube Moscow, zigende zikube oba Siberia, bagende bakube St. Petersburg, bakuba awantu awalala wonna, ebisa ebyenkizo ddala ne bwe biba nga biri wala nga Ukraine yeyambisa ebyokulwanyisa ebya Amerika ne Bungereza n'amawanga amalala agabadde gamuwa ebyokulwanyisa ebikuba ewala omuli zi Storm Shadow ata Simus oba oliawo n'ennyonyi eyitibwa F-16. Kati Russia nti yatyamu era Vladimir Putin abadde asula teyeebase. Kagamba nti kakati omugezi kyakulo oyina okukyusa doctrine. Bagenda okukikula nga bakimanyi nti nsobola okwanukula ne nuclear. Okitegedde abadde mugezi akakawairo nakakakyusizza. Kati Ukraine kukozesa ebyokulwanyisa ebikuba ewala nga bw'oyagala okikola, Amerika kkiriza Ukraine okukozesa ebyokulwanyisa ebikuba ewala naye ng'omanyi nti Russia mu tteeka lyayo asobola okukuba nuclear ne mugwa duro. Naye nga eba duro nuclear teyinza kubeera durowa. Kakati gwe muwayira atuwuliriza obukulu obumaze okulabika nti bwisiddwa Vladimir, akimaliriza agambye nti okusinziira ku mbeera eriwo
Bwabadde nnyonnyola ku TV owaayo kiki ennyo n'agamba nti okusinziira ku mbeera eriwo ekyo kye balina okukola. Embeera eriwo eriwo. Bamerika n'Abangereza baagala kukkiriza Ukraine amukubisa ebyokulwanyisa ebikuba ewala ekyakitya nnyo. Katitukira nti bino bina bijjidde mu kaseera nga tebannaba kusalawo. Nabagamba nti kyali kisuubirwa nti kigenda kubeera kyangu naye waliwo abakiwakanya mu mawanga aga NATO abagamba nti nedda tetukkiriza Ukraine kaseera kano tusooke tulabe Russia eyinza okwanukula etya kati nga tebannaba na kusalawo. Omusajja akkirizibwa akube munda mu Russia oba takkirizibwa ye amaze okusalawo. Banaagenda okukkiriza Ukraine ng'oleda asazeewo. Kaakati kiizira n'okutta kisa singa Ukraine akozesa conventional weapons nga si nuclear naye nga zikuba wala nga zigenda kuteeka ebiseera bya Russia eby'omumaasomu mu kaseera akakazigizigi bajja kumwanukula na nuclear. Kimaze okulabika nti kisaliddwawo mugetulengera okuva Era sha